Mukulonda kwa president na baka wa parliament okwa badeonge nakuza mwezi 14 mwezi guno ebyavuddemo byalazenga ba minister bonna ava mu Buganda bamune banachi na NRM abesimbyo mu constituency ezenjawulo nga bava mu Buganda bawanguddwa kino kyalese bangi nga bewunaganya n'okutegeeza nga bano babadde olujegere oluyunga Buganda ku government ya wakati bangi bakitadde ku busosoze bamune bannaddiini ebalumiriza okuba nti enjiri gye babadde babuulira mu biseera ebyokulonda ebadde esiga obukyayi eri aboweza gavumenti ya wakati bamemba ba power parliament baagudde olw'ensonga bannaddiini baagudde ne babavumirira kati omuwabuzi wa president ku nsonga za Buganda oweekitiibwa Robert Ssebunya asinkanya bannamawulire ku media center mu Kampala okwogera ku zimu ku nsonga ezasudde bannakibiina kyennyalemu mu Buganda ategeeza nga bagenda okutuula bunnambiro nga bannakibiina okulaba nga beekenneenya ebirina okutereezebwa tutuule tutunuulire ensonga critically Eruziisa kunguru. Gari oke, Buganda obe ya gara federal, mjwe federal ya ayo. Full stop. Bigwe. Oba aliwe mtipetenda wa kudizibwa Buganda. Babi bawe, bigwe. Chokasa amba zebio msusuze vitingana. Tebia vudeko wa nachiwi na Buganda. Okugwa. Musebe ni ava mwankoli. Ila jiba mwronje di. Waluo, jiba mwade buru. The sound from something chagwaringa funye zero. Is no government to tribal? No. They know that in Songa tribal is where it is Jimmy to me. Ssebunya yogedde ku bwagizi bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu yasinze okubeera ku mbiranye ne mwa M7 mu kalulu kano. Abavubuka nabo baagala okukyusa. Ati tukyuseeko tukyuse era obiraba mu masomero. Nendo ya madeko dayo, tumujeko. Tumujeko, mbaba agala, ya bini yani, mbaba ni magala, kuchusa, kuchusa. Nga tibafu ayo, chiche chijamu masu. Asa bebe chikwata kukuleka chagula nyo kwetaya. Kubanga chikolewa chimenya mateka, nga wana Uganda, bibasa zeo kuongena mwai Museveni chisanja. E debe diomu, nite wakubia respected. Ulea inama kake. Nene mta mkiza, abantu kugenda kumulaba ekyo kikyamu oweekitiibwa Ssebunya awerekeddwa akaba religious network abakulembeddwa mu Yasini Katongole ababuulidde bannamawulire bye bakola omuli okusomesa abantu okwagala ensi yaabwe n'okuvumirira ebikolwa eby'obutabanguko buli omuntu alina enzikiriza ye tumuwumbawumba ne tubeera nga tukwatagana naye nga tumusomesa obulungi obuli mu Uganda n'okwagala ensi ye Ismail Nsubuga yakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV.